Nzikirisa na tela nkubuze kwa mkwano gwange gwe yekumite Dubai, Qatar, Saudi Arabia, Bahrain, Oman, nawe mna Uganda yekumite mugwanga letu Uganda nkubuza ko jibale ko joto sako engalo encha ayona ko oralero njagalo kutegeza nti omuchala mama wa Segirinya Muhamad yetadde mu dene asobolo kulabika nti na tela akaba Maziga amayitirivu agenda labe Jacob Olanya omwogezi wa parliament oba speaker wa parliament asobolo kulabika nti na tela amutegeza nti bananga omwana wange nga mu musibyo kumala ebbanga ddene nnyo kinajjukirwa nti Segirinya Muhamad sako ne mune Alan Ssewanyana na bakuwatibwa ne batwalibwa mu busibe akaseera kawanvu nnyo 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 mu September n'olw'ensonga ebamazeeyo ebbanga ddene ddene ng'omuzadde kimuluma okulaba omwana we ebbanga eryo lyonnayonna nga bamusibidde mu kkomera n'olw'ensonga eyo yeetadde mu ddene asobole okulabika nti na tera ayangu wa mangu mangu azambalide kumugongo nganswa kati kati wenjogerera agenda okulabika nti ya meetinga Jacob Olanya speaker wa parliament asobole okulabika nti na tera amusava asobole okulabika nti na tera bamuwa omwana we omutima ogwekizadde gwenze maso n'okulabika nti na tera kumulumira omwana we ono amaze akaseera akawanvu atenga mulwadde embeera ye nakutusako ne kugamba Segirinya Muhamad si mulungi tali bulungi nakatono akaseera kali nakugamba nti kati amasira gatandise okulabika nti na tera gafubutukira matuge n'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongera mawulire amalala mangi nnyo kinajjukirwa nti omukulu ono Alan Ssewanyana saako ne munne Segirinya Muhamad bateeberezebwa okulabika nti bali mu lukwe lw'ebijambiya olwagenda maaso okulabika nti biba ku bantu e Masaka n'olw'ensonga eyo n'ebikolwa ebisingako eby'ebitujju byonna bine mukimanyi nti abaana bannuupu bagenze maaso n'okulabika nti na tera babawaayiriza ku bikolwa bino ebi ebyenjawulo musonyo muko katono nga bawayiza mu bikolwa bino ebyenjawulo n'olw'ensonga eyo omukulu ono Segirinya Muhamad bali mu kulabika nti na tera bakyamusibidde mu kkomera ebbanga eddene ezibu n'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongera amawulire gaffe agabeera gakagwawo tosanye kulabika nti na tera ogasubwa mu bwangu nnyo nnyo ddala nja kuba na tera nkwongera amawulire gaffe amalala mangi nnyo gwetosanye kulabika nti na tera osubwa naye ky'obamanya nti omukyala ono yeetadde mu ddene mama wa Segirinya asobole okulabika nti na tera abanja omwana we gubasibidde mu kkomera okumala akaseera atenga muluwadde nnyonyonyo okuzaama nakutusaako ekigere nekugamba kati kyavunda nenkutusaako amatu nekugamba kati amatu gavaamu masira n'olw'ensonga eyo nja kuba nkwongera amawulire amalala mangi nnyo nkuwulire kiki kyafunyeeyo ate kiddala ekigenda maaso omukyalo ono bambi akaaba omutima gumuluma okulabika nti omwana we ali eyo talina nakyakulya abonaabona ate era Segirinya yatugamba nti embeera ye mbi nnyonyonyo ajja kulabika nti na tera alabika esawa yonna watafuna bujjanjabi tuyinza obutaddamu kumulabako n'olw'ensonga eyo genda maaso osobole okulabika nti na tera weewungulamu katono gende ku PROJOURN.com wali amawulire amalungi atera entertainment gwetasanye kulabika nti na tera ogenda maaso osube kamala okwewungulamu wanu katini nnyo kanzige.